Njaganya okwebaza Katonda olw'omukisa gw'atuwadde. Amen. Okomawo olwaleero mu kkanisa okusinza. Njagala nnyo okubaaniriza mwenna olw'eŋŋendo ennyimpi n'empanvu ze mutambula okusobola okujja wano. Nyaniriza nnyo ba North Londoners kubanga okubeerawo kwammwe wano buli ssabbiiti kuweesa Mukama ekitiibwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja. Ate mwebale n'okuweereza Mukama mu mirimu gyonna gye mukola ne mukuweereza kwammwe okw'enjawulo. Njagala nnyo okwebaza Katonda olw'abagenyi benna omukadde baatwanjulidde be mpulidde mu kibiina. Mukama yeebale obatambuza eŋŋendo empanvu n'ennyimpi. Mu ngeri enjawulo njagala nnyo okwebaza abagenyi baffe abaaliwo ssabbiiti ewedde. Mmanyi ssabbiiti ewedde nayimirira ne mbategeeza nti wano mu North London tewaliiwo kkubo. Bw'ojja kasita ojja n'otuuka wano oba ofuuse wa mu nnyumba, otuula butuuzi ne weegazaana. Naye tewali akugamba nti ate lwaki watudde wano. N'olw'ensonga eyo bannange Nisha n'abalala mwebale nnyo mwebale ddala nsaba Mukama abawe omukisa. Buli w'otuula wulira ng'otuddewo. Ate bw'oba ng'otuddewo omuntu atuula ewuwo amagamaga. Omuntu bw'oba otuula ewuwo tomagamaga, owulidde tositunkana. Abantu abatatudde waabwe basitunkana bagamba nti aba nono wentudde ewuwannyinimu. Buli lwalaba ng'omuntu ajja ogenda okulaba ng'amagamaga, naye bw'otuula wano tomagamaga. Njagadde nnyo okwebaza Katonda ku lwammwe. Kaakati ate abagenyi bange abazze olwayo nammwe mbebaziza, mwebale nnyo mwebale ddala okujja. Nsanyuse nnyo okuwulira ba Mooti ba Pooli mwebale kuyija. Mukama abaakukole ki? Mwebale. Mukama abawe omukisa. Omumbejja lwantale tusanyuse nnyo okulaba. Omukoddomi oyo saali atya mulungi? Weebale nnyo weebale ddala okujja. Bw'ojja wano atuwulira bulungi, otubugumiriza. Mukama akuwa omukisa. Nnaalinnya kulika ye Kampala, weebale okujjanjaba abalwadde. Mukama akuwa omukisa. Bakadde bange mwenna, nsanyuse nnyo okubalaba. Omusumba seweebale okujja ne maama waffe. Tuli basanyufu buli lw'obeera nga oli wamu naffe, era nkwebaza mu byonna Mukama byakozesa olw'okuweereza ekkanisa eno. Mukama akuwa omukisa. Ssabbiiti ewedde nakozesa omukisa nga tandika wiikisi 10 ez'okusumululwa. Wiikisi zino bannaye za njawulo. Si ze wiiki eza bulijjo ze tubeera nazo. Wiikisi zino 10 tuli mu kusaba okusaba okw'okusumululwa. Ssabbiiti ewedde nakozesa omukisa okubategeeza nti Katonda afaayo nnyo ku lwaffe okusinga bwe tulowooza. Katonda afaayo olw'obulamu bwo, afaayo n'olw'obulamu bwange okusinga bwe ndowooza oba okusinga bwe nnyinza okukirowoozaako oba bwe nkimanyi. Ate era ssabbiiti ewedde nabategeeza nti ekyaleeta Mukama waffe ku nsi kuno kwe kujja okukola ki? Okutusumulula. Okutusumulula. Yagamba nti omwoyo gwa Mukama guli ku nze, ansi antumye okusumulula abasibe. Owulidde? Na bonna balyoke bafune emirembe. Era ku ssabbiiti eyo nabategeeza nti wiikisi ezinaddirira ŋŋenda kubabuulira wano ebyama 7 ebyokusumululwa. Ebyama meka? 7 ebyokusumululwa.
okuvira ddala omwaka nga gwakatandika mbadde nga nkyogerako nti wiki zino kumi zigenda kwera za njawulo nnyo. Mbadde mbakubiriza nti buli muntu yenna akozese omukisa guno okuyita mikwano gye, abantu be, abaagalwa be, abamukwatako. Owulidde kugamba basobole okubeerawo mu wiikisi zino. Kyemuva mulaba nti wiiki zino bwe zaali nga tezinnatandika, nze nakwata essimu neekubira abaagalwa bange. Owulidde neekubira abaagalwa bange. Kyemuva mulaba olwaliro nsanyuka bwe mmanya nti lwantalo yatudde wali. Kyemuva mulaba nga nsanyuka olwaliro bwe ndaba nga maama waffe mukaaga kyali atudde maaso wange. Owulidde nabategeeza nti mu ndagaano enkadde ekibuga Sodoma bwe kyali nga kigenda okuzikirizibwa, Mukama yatuma bamalayika be mu kibuga ekyo. Era ekiro ekyo mu mboozi eri brief gye baanyumya ne Luti, baabuuza Luti ne bamugamba nti waayi muno mu kibuga olinamu abantu bo? Luti n'agamba nti ninamu. Ne balyoka bamugamba nti genda obawulire ekiro kino kyennyini kubanga ekibuga Sodoma kigenda kukolaki? Kuzikirizibwa. N'olw'ensonga eyo njagala nnyo okwebaza mwenna abasobodde okuyita mikwano gyaffe n'abooluganda n'abako n'ab'emikwano, kubanga nze emikisa egifaanana bwe kityo tutera okugiraba. Ebigambo bye nabategeeza ndowooza mukulu wange nti bikulu, aye muyinza n'okubeera nga temuyinza obutaddayo okufuna mukisa kubiwulira. N'olw'ensonga eyo nebazizza mwenna abayise bannammwe, ba family members, mikwano gyammwe n'abantu baffe bonna abatukwatako. Era mumanyi nti waliwo bannange abalala benna okusinziira mu bantu mu contacts ze nfuna, nakwata ebbaluwa n'olupapula nempita abantu bonna okontacts ze nasobola okufuna ne mbayita mu posta. Owulidde ne bagamba nti mujje mubeerewo, mubeere wamu naffe. N'olw'ensonga eyo bannaye mukoze bulungi nnyo bwe muzze abaafuna okuyitibwa okufaanana bwe kutyo mu ngeri efaanana bw'etyo. Era nzikiriza nti wiikisi ze tunaamala wano ezisigaddeyo buli omu kinna omu ku mmwe ajja kufuna omukisa mu ngeri ey'enjawulo. Njagala nange ntegeere bameka abazze nga ddala ekituufu ekibaleese kwegulira ebyamu musanvu eby'okusomululwa. Mukama abawe omukisa, Mukama abawe omukisa. Sabiiti ewedde nabagamba nabasaba n'obuwombeefu, nagamba nti kakati nno buli muntu agende yeegulire ka notebook. Bameka abazze ne bu notebook obwo? Oh, webale mwebale nnyo mwebale. Bameka mubuwandikeko tulabe. Mukama alawo omukisa, Mukama alawo omukisa. Mwebale nnyo mwebale ddala. Nabasaba buli muntu aleete bu notebook weebuti. Kano mukalabye kali very special hard cover. Owulidde? Okay. Abagenyi bange bameka abatazze na bu notebook? Omumbejja sebo kankwe ne mama abaana. Okay. Mbaddewo na busatu bwokka. Buyimuseeko mu bbanga abantu bategeere notebook ze njagala babeere nazo. Next time ojja tolwandiika bwandiisi ku kipapula kyonna, bye ŋŋenda okwogera biri so important. Nze nnina ka notebook akange kempandiikamu ebintu byange biri important.
era buli lwemba atambula si tekambulako kubanga byempandiikamu mbikyebishinga mbitwala nti biri valuable, biri very important to me. Abagalwa, sisobola kuyita bantu wano kuba mayamalizi biseera tujje twogeremu bwogezi nti ngebyanga kyowaye twabadde mu kusinza era ngebya bulijjo ebikyo biba. It is very, very important, very valuable. Kuanga, tujia kuanga tuigo kuwa mchigambo cha Katonda. Otyo, katibu noti mkubwa mwamu ujeyo. Bunoti mkubwa mwamu ujeyo. Elabu wanga toka adika munga kati alikapia. Kakakasabu ukururwa. Genda kupeje soko tekeleo dali na kuzo mwezi. Teka wenda kuzo mwezi. Njaku ya luacho teka wenda kuzo mwezi. Kwanga nakutegeza nakusubiza nti a week season ze tugenda mu weeks 10 holiday weeks za kusumululwa mugambe koti weeks za kusumululwa amina kati kumukogu soka teka nakuzo mwezi ezolwalero okuva olwalero olwalero ngenda kubulira ekyame kisoka ekigenda okusumulula obulamu bwo ekyama ekisooka Bayibuli kitabo ekijjudde ebyama. Edda nalinga neewuuza jozi waliwo omuvubuka eyansanyusa bambi ennaku zino sikyamulaba twali tukyali eri mu North London naye bwe twatandika okuyiga Bayibuli n'agamba nti owange tye nange nalinga neewuuza bulijjo lwaki abantu batuwa Bayibuli nga tusikira abagenzi tinange bwe nali nsikira kitange bankwasa Bayibuli nange ne ngikwata naye saagisoma ne ngiteeka mu kafo akali seefu era nakati ekyaliwo bwe mba ngenda okwebaka nga ngitunulako bwe nzuukuka nga ngitunulako kubanga baagimpa nga ngenda kusikira ani kitaawe olidde naye abaagala Bible si kye kitabo ekiringa ebitabo ebirala Bible kitabo ekijjudde ebyama. Temwali wano abaliwo omusumba tumusimba we yali ngatubuulira ebyama mu kitabo kimu kyokka mu Bible byali tebyewuunyisa mukama tumwebaza tujja kubanga tuyiga ebyama ŋŋenda kubabuulira ebyama musanvu buli sabbiiti njaga babuulira ekyama kimu okutuusa lwe tunaabimalayo njaga ba wa assurance nti ebyama byeŋŋenda okubabuulira olwaleero olwekisa kya Katonda nsaba omuntu kubajje agaziye ebirowoozo byaffe akwate ku magezi gaffe newakubadde nga mbyogera mu lulimi olwa bulijjo naye nze mbasuubiza nti tetujja kusigala kyekimu. Kati ku lupapula olusooka omaze okuteekako ennaku z'omwezi ensonga lwaki otaddeko ennaku z'omwezi kwe kubeera nti okuva n'olwaleero bw'onaaba nga byenjogero obitadde mu nkola obulamu bwo bugenda kukyuka. Webalenyesewebayita era omuntu alina okutya nti awaayi nze saagala bulamu bwange bukyuke nze mbadde nkuwa amagezi ositoke kaakano otambulirewo tewali agenda kunenya nze sijja kunenya nti atono yasituse lwaki agenze eyakwayakuba muntu erina afaanana bwatyo tewa nze saaga bulamu bwange bukyuke oyasituke atambulirewo right now agamba tewa nze nabadde ndowooza nti byakuzannya tewali asituse. Ok, mukama abawo omukisa. Kati ku peji ey'okubiri wandiikako kanotibuko kakuume nga kako kali private and confidential era tewaba watunula mu notibuku ya munne owulidde keep it private and confidential. Kati ku peji ey'okubiri teekako circumstances z'oyimiriddemu olwaleero buli muntu alina circumstances ze oyide nze nnina ezange olwaleero ate ezange si zezammwe
na ye nkusaba otekewo circumstances, personal circumstances zo mu bigambo by'omubiri, mu bigambo by'omwoyo, mu bigambo by'ensimbi, mu bigambo by'amaka, mu bintu ebikutawaanya, mu nsonga ezitateredde, ensobi z'okoze, ebyemirimu, business byonna teekaawo ku peegi ey'okubiri. Oyinza n'okukozesa peegi ey'okusatu bw'oba ng'oyagadde. You're not be taken notebook with you. Well, I meant these are my present circumstances. But I want to say that you're going to be moving for the combat. One muxa, Oxo, Okuan, the Kabyam Savi. When I be a CV. Olinembere kumazemu esuubi, olina ky'olinda okutuukirira oba ebikuguddeko, olina olutalo lw'olwana naye ng'essuubi likendedde. Oba oli mu ssanyu eriyitiridde nga weetaaga okwebaza Katonda. Waba oluusi bwe tubeera mu situation naye nga n'ekyokukola tokimanyi ate nga negweyogera naye naye tomulaba. Ebyo byonna biteeka ku peegi eyo. Ku peegi ey'okusatu. Peegi ey'okusatu. Teekako okusaba kw'oyagala oba by'oyagala okusaba oba okusabira bikyuke mu bulamu bwo. Awo nawe osobola okukozesa olupapula olw'okusatu n'olw'okuna oba oyagadde. Teekako your personal pleas and prayers by'oyagala okuyimusa eri Katonda mu wiiki zino. Nga bwe muwandiika njagala basuubiza ziramu buzza okubasuubiza nti wiiki ziro kkumi mbadde nga nsaba Katonda sinze nzekka naye omusumba w'ekkanisa n'abakadde ffenna tubadde mu kusaba twagala wiiki zino zireete enkyukakyuka mu bulamu bwaffe ng'ekkanisa. Twagala zireete enkyukakyuka mu bulamu bwammwe ng'abooluganda. Twagala zireete enkyukakyuka mu maka gaffe n'emirimu gyaffe. Zireete enkyukakyuka mu bizinensi zaffe. Zireete enkyukakyuka mu circumstances ze tulina, home office issues. Twagala zireete enkyukakyuka mu by'emirimu, mu by'emisomo. Twagala zireete enkyukakyuka mu challenges ez'enjawulo. Wiiki zino kkumi. Tujja kubeera nga tubeera n'okusaba okwa buli lunaku omusumba akimanyi era mwetegefu era kyagenda okukola. Abakadde nabo bayetegefu era bakimanyi era kye bajja okubeera nga bakola. Waliwo omanyi Bayibuli etuwulira kusaba okw'okwegayirira eyogera ku maanyi aga intercessory prayer. Abakadde nabasaba ne mbategeeza nti ekiseera kino wiiki zino ze tusigazza si zaffe si zammwe. Tugenda kwera nga tusabira ekkanisa. Tujja kwera mu kusaba okusaba okw'okusumululwa. Nammwe gye munaabeera mbasaba mutwegatteko tubeere mu kusaba okw'enjawulo okw'okusumululwa. Era ku nkomereza ya wiiki zino ekkumi Mukama n'aba tutuusizaayo nzikiza nti ajja tutuusaayo tunaabeera n'omukisa buli omuntu okwa obujulirwa olw'ebyo Katonda byamukoledde mu bulamu bwe. Ssabbiiti ewedde nababuulira
na yogera ekigambo ekikulu Yesu kyabuuza Maliza yamutegeeza nti okay kakati nzize mwanyoko ya fadda naye njaga kubuuza kwokukkiriza okkiriza ekyo kyekikulu mu bulamu bwaffe ekituufu kiri nti kwokukkiriza okkiriza nebaza Katonda kubanga mpadde omukisa guno okulembera wiikisi zino ezigenda okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bwo ne mu bulamu bwange kansubire nti bye muwadde muwandiika biwedde kankani okay mukama yebazibwe ngenda kwogera olwaleero ekyama ekisooka bwe ntyo we nabasuubiza ssabbiiti ewedde buli muntu yeetegese buli muntu yeetegese bye mbabuulira mugenda biteeka mu nkola wangi bye mbabuulira mugenda biteeka mu nkola amiina nzijukira olumu nali nga nakamala emyaka nali nakamala ekibiina ekyomusanvu era nali nga ndi muluumula nzizeeyo esingo kitange n'mpita n'ntwala wansi w'omuti twava mu nyumba ne tutabulapulapula n'ntwala netula wansi w'omuti obutafaananga bulijjo omulundi guno ye yatuula wansi nange kyali ngaolwo tekinneetaagisa kubuuza wawe nina kutuula nange nenkola ki nentuula wansi ye yalandamaze nentuula nga newombeesi naye sigenda kweyabira olunaku olwo n'ekifaananyi ky'omuti ogwo sigenda kukyerabira kubanga yajja ku lunaku olwo lwe nafuna omukisa n'ambuulira n'ntegeeza ebyama yagamba nti nkuyise kkubuulira ebyama ebikulu bisatu byakozesa engalo zino bisatu agamba nti nkuyise okubuulira ebyama bino bisatu nga bikulu ate nga bw'olaba engalo zino bwe ziddiriŋŋanwa ŋŋenda kutandika ku kisooka obutono naye gye nnamaliza ŋŋenda kumaliriza n'ekisinga obunene era ebyama ebyo yabimbuulira era oli olwaleero ndi musanyufu kubanga yabimbuulira bwabangaliwo essaawa zenvaliwe nga mulambo akitange I really value those few minutes ze namala naye wansi w'omuti njagala essaawa zino nammwe muzibaliwinge nga tuli wano mu maaso ga Katonda waliwo mu ku babuulizi b'ekiro okwagala naye ekimu ku byemwagalako alina enkola gy'akozesa nga anaatera okutandika okubuulira sigikopa bukopi naye nawulira nga njagadde ye alina ebigambo byayogera naye ategeeza abantu be nti kale fenna tukwate bayibuli zaffe mu ngalo tukwate bayibuli zaffe mu ngalo mwebale nnyo njagala tuddemu fenna ebigambo bino birinaawo ebigambo bigamba nti nkutte ekigambo kya Katonda amatu gange maggule n'omutima gwange mwanjulukufu okuwulira kyayagala mpulire okukola kyayagala nkole okubeera kyayagala mbeere era neetegese okufuna omukisa gwa Katonda mukama abawe omukisa ekyama ekisooka ebyama musanvu ebigenda okukyuka okukyusa obulamu bwo totally ekyama ekisooka kigamba mwagala okiwulira nti otole kigamba mbotole kiteekaawo ku peegi gy'obikkudde kigamba nti tandika enkolagana ne Katonda bwebale nnyo mukyakaganda abalala tebakiwulidde tandika enkolagana ne Katonda tandika enkolagana naani ne Katonda abagalwa simanyi wenyinza kuggumiza nsonga eno naye
kantandikire wansi obulamu bwaffe mukama bwe yatuwa obeeramu omulundi gumu gwokka tosobola kukubeeramu mirundi ebiri oba esatu era njaga kubategeeza nti engeri gye tubeerawo mu nsi ne gye tulibeerawo emirembe n'emirembe egenda kubeera nga eriko ekintu kimu kyokka ekigisalawo y'engeri gy'okolagalamu ne Katonda. Mu wiiki ezinadde yangenda bawulira ebyama ebyala naye ekyama namba 1 ekisooka ekikulu ennyo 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 bw'obanga oyagala obulamu bwo bukyuke, bw'obanga oyagala obulamu bwo bukusanyuse, bw'obanga oyagala obulamu bwo bubeere omukisa eri abantu abalala, tandika enkolagana ne Katonda. Kyentegeeza, Katonda muwe ekifo ekisooka mu bulamu bwo. Fuula Katonda mukwano gwo. Mufuule personal friend. Katonda ajja kukola, Katonda ajja kuwa omwoyo omutukuvu. Katonda ajja kukola, Katonda ajja kukuwa omukisa. Katonda ajja kukola, Katonda ajja kuwa special favor. Ebigambo bino byonna sijja kubirandula mu ngeri efaanana bw'ekyo kubanga kadde k'okuba nnakafunda. Naye buli lw'osoma ebyandiikibwa, abasajja bonna betusomako mu Bible, waliwo ebintu bye baalina abantu abalala bonna bye batalina. Era abataabirina bambi n'okwogerwako tebwogerwako newankubadde nga baaliyo. Kambabuuze abaagalwa, mulowooza nti mu kiseera Eriya we yabeererawo, Eriya yekka ye yaliyo? Mu biseera ebya Musa, Musa yekka ye yali ku nsi? Naye abantu abalina enkolagana ne Katonda, abantu abalina enjawulo enkolagana enjawulo ne Katonda, yadde abaawumula, yadde abaafa, baafa naye baasigala bakyayogera. Tandika enkolagana ne Katonda. Gulawo enkolagana ne Katonda olwaleero, bw'obanga oyagala okulaba obulamu bwo nga bukyuka, nga buprogressinga, nga bweyongerayo. Mukiwulire bulungi ekyo? Mukibaddiremu? Tandika enkolagana ne Katonda. Katonda muguleko mukwano. Katonda muguleko enkolagana. Mufuule mukwano gwo. Ebifuula mikwano gyaffe okuba mikwano gyaffe. Wangi? Tubaagala. Mwebanyo mwebajja ate ekyala? Tubawulira ate ekyala? Tumanya bye baagala. Webale nnyo nyaba ate ekyala? Tubabeesibwa gyebali ate ekyala? Tunyumya nabo, twogera nabo, tuba referingako. Fuula Katonda okubeera mukwano gwo. Gulawo enkolagana ne Katonda. Tandika omukwano ne Katonda. Katonda mufuule mukwano gwo. Mu kitabo kye tuva okusoma waliwo ekintu, ensonga enkulu ennyo, nabagamba nti najoga ku ssabbiiti n'olwaleero tugenda kujogerako. Mu kitabo eky'Abaebbulaniya essuula 11 onyiriri twavudde ku lusooka, njagala wetegereze nnyo ennyiriri zino. Abaebbulaniya onyiriri essuula 11 okuva ku lunyiriri olusooka. Nja tusoma nze kennyini kubanga kati saagalira ddala musomi yenna ayinza okulutamattama. Okukkiriza, ffenna tubikuddeyo, okukkiriza kye kinyweza ebisuubirwa, kye kitegeereza ddala ebigambo ebitalabika, kubanga abakadde baategeerezebwa mu okwo. Olw'okukkiriza tutegeera ddala ng'ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda, era ekirabika kye kyava kirema okukolebwa okuva mu birabika. Bw'ova ku nnyiriri olwo olwokusatu,
olwokuna atandika okumenya abantu abakyusibwa ekigambo kino eky'okukkiriza. Nti olw'okukkiriza Abeli yawa Katonda ssaddaaka lwakuna. Olw'okutaano, olw'okukkiriza Enoka yawa yatwalibwa Katonda n'okubeerawo n'atabeerawo. Enoka yali mukwano gwa Katonda. Naye olw'okubeera nti yali amukkiriza, yali amukkiririzaamu. Abaagalwa, nti n'okubeerawo teyakola ki? Wulira, olw'omukaaga, omusomi yalusomye bulungi, yagambye nti era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa, kubanga gye eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abakola ki? Abamunoonya. Kyava ayongerayo enyiriri n'agamba nti olw'okukkiriza, kati mbuuseewo ndi ku lwa munaana, olw'okukkiriza Kamali okwogera ku nsonga eyo nga sinatuuka ku lwa munaana. Mumanyi omuwandiisi wa Bayibuli wano kyayogerako nti bwe watabaawo okukkiriza tekisobola kusanyusa Katonda, tewasobola kubeerawo kusiimibwa. Mu ngeri endala, bw'oba oyagala Katonda abeere mukwano gwo, bw'oba oyagala Katonda omuguleko enkolagana, olina okutandika okwogera olulimi Katonda lw'ategeera. Oba ntegeerekese, olina okutandika okwogera language Katonda gy'akola ki? Gy'ategeera, gy'awulira. Era ka mbabuulire ekyama olwaleero, language ya Katonda gy'ategeera eri egi kiki? Kiki? Iyi ekyali akigambye kukkiriza. Kukkiriza, okukkiriza kye kinyweza ebisuubirwa, okukkiriza kye kikakasiza ddala ebintu ebitalabika. Amakulu nti ekintu newankubadde nga tekiriiwo tonnakirabako, naye okkiriza bukkiriza nga ddala gye kiri. Kati bw'oba tonnaba kuyiga kwogera lulimi Katonda lw'ategeera, tosobola kusiimibwa, tosobola kusanyusa Katonda omuntu atakkiriza. Mu filozofi ezo baziyita first principles, oboolyawo wano waliwo abakola filozofi, naye waliwo ze bayita first principles. Abafilosofa ze basinziirako okwogera ddala abayigirize batandise okwanika ku mitwe, mwebale. Naye first principles ogamba omuntu okkiriza bukkiriza. Omusajja, abasajja bonna abavumbuzi abavumbudde ensi eno ne bagikyusa mu byafaayo by'ensi, bakkiriza bukkiriza nti ebintu byonna bikola ki? Ebyo bye bavumbudde nti bikola ki? Bisoboka. Lowooza ku musajja yasooka okuyiiya ennyonyi. Osobola okukkiriza nti yasobola okukkiriza mulamu bwe n'agamba nti oguntu ogunene nga gulina ttaani eziwera 15 oba 2 oba 3, osobola okuguteekamu abantu 13 ne gulyoka gutumbira waggulu futi ng'omutwala kumula ekitundu ne gulyoka gubakulubya okubatwala mu Afrika. Ekyo tekyetaaga kya kukkiriza. Ye gwani yakugamba nti bw'olinnya ennyonyi tegenda kugwa? Wanji? Okwo kuba kukkiriza. Abalina ku bakyala baabwe nga mwami Kawumanzi, kusaba bwetunuuliremu ku mukyala wo, omukyala oyo gy'azaalibwa tomanyi. Tomanyiyo. Nakimanya nti gwe akulira eri waffe Singo, ye akulira mu Nakibuga City Board. Owulidde? Naye how can you? Wakusobola otya okulowooza nti ono bwe njya okubeera naye mu nyumba? Kukkiriza. Kuba kukkiriza. Okukkiriza kwe kunyweza ebisuubirwa, kwe kukakasiza ddala ebintu by'otalabangako n'okkiriza nti gyebiri. Okukkiriza ye muntu yensonga lwaki omuntu ava mu nnyumba ye n'agenda n'atandika okusiga ensigo, naye nga akutta ensigo ennamu aziteeka mu ttaka ewatonye enkuba, ewali n'ebibi, ewali n'obuuka. Kukkiriza nti ensigo ezo zaasiga zijja kukola ki? Okukkiriza olonda kironde n'ogamba nti abaayi nti nkironze, njakikkiriza.
okiriza bukiriza okusaba n'ogamba nti nze nja kukkiriza Katonda era bwobanga tokkiriza mba sirina kyakukolera omuntu atakkiriza oba tolina ngeri gy'osobola muyamba yadde okugenda webake mu ddwaliro omusaba akuba empiso aleete eddagala lye baakolera e China oba mu India oba Canada oba mu America nga toliiyo kuba kukkiriza okulowooza nti nja kuyambibwa era omukisa omubi abantu abasinga obungi bakozesa okukkiriza mu bintu ebya bulijjo naye ate mu bintu ebikulu ennyo ebisobola okuditamininga obulamu bwabwe obw'emirembe n'emirembe okukkiriza ne batakukozesa omuwandiisi w'ebyandiko agambye nti buli muntu yenna ajja eri Katonda kimugwana okukkiriza kubanga atali kukkiriza tekisobola kukola ki tekisobola kukola ki tekiyinzika okusanyusa Katonda tekisoboka okusiimibwa so bw'oba oyagala okutandika enkolagana ne Katonda your first step tandika okukkiriza Katonda abantu bonna abagenda okulemwa ku nsi eno be bantu abalemwa okukkiriza Katonda be bantu abalemwa okutegeera n'okukkiriza ebisuubizo bya Katonda eky'omukisa omubi nti omuntu bw'alemwa okukkiriza ebisuubizo bya Katonda aba yeetadde yekka mu zooni ey'okukkiriza ebintu ebirala ebitakola makulu ku nsi kuno omuntu kwegamba mu buzaaliranwa bwaffe tulina choices za mirundi ebiri choices za mirundi ebiri ey'okukkiriza Katonda eyo ey'okugaana Katonda kati nno wano omunnyonnyozi omuwandiisi wa Bayibuli kyavudde agamba nti olw'okukkiriza kyekinyweza ebisuubirwa kyekikakasiza ddala ebitalabika era okukkiriza okwo kwe kwavaako abantu bonna baamenyaawo naye olwaleero abantu ba bonna sijja bayitamu njagala kuyita ku muntu omu yekka ye jjajjaffe Ibulayimu tutwale case study eya jjajjaffe Ibulayimu gweyo gwe tusomyeko ku nnyiri olw'omunaana lugambye nti olw'okukkiriza Ibulayimu we yayitibwa n'awulira n'okugenda n'agenda mu kifo kye yali agenda okuweebwa okuba omusika n'avaayo nga tamanyi gy'agenda olw'okukkiriza n'abeera omugenyi mu nsi eyasuubizibwa ng'etali ye ng'atuula mu weema wamu ne Isaaka ne Yakobo basika banne ab'okusuubizibwa okwo kubanga yalindira ekibuga kiri Katonda ekibuga ekirina emisingi Katonda kyakuba kyazimba mugamba mutya bannaayo okwali kukkiriza bwemba njogera nemmwe bannanga abali wano mu London awo njogera n'okulatandata kubanga ndooza kyenjogerako mu kimanyi omuntu kuba kukkiriza okukujja ewammwe ekyaddondo oba ebijaba obe kabula soke wandiseo kyabakuza oite nogwenosala okulinyenyo inayika nekyogenda tokola ki tomanyi eyo naye olw'okukkiriza olowooza nti aa nze bwembawo nze ŋŋenze nokola n'obaga abantu n'obasiba nogamba nti nzekoze eki nze ŋŋenze bw'oba wetegeeza amawulire ku TV kumpi buli mwezi wabeerawo abantu abafiiridde mu nnyanja naye nga bafudde nga ne gye balaga babadde tebakola ki tebamanyiiyo twagala tutwale case study ya Ibulayimu Bayibuli egambye nti okwo kwali kukkiriza Ibulayimu n'alyoka ava mu nsi y'abajjajjaabe mu nsi ya kitaawe Katonda bwe yamulabika n'amugamba nti Ibulayimu va mu nsi yannyu ogende mu nsi gye ndikulaga kambasabe ffenna tugize Bayibuli yaffe tubikule mu kitaabo kya olubereberye tujja kugenda mu ssuula ya 16 si ya 16 tugenda mu ya 12 musenyu weko
Aho Mukama n'agamba Ibrahimu nti va mu nsi yannyo era awali ekikaakyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndikulaga. Nange ndi kufuula eggwanga eddene era nakuwanga omukisa era nakuzange era nakuzange erinnya lyo era nabeeranga mukisa era beeranga mukisa gwe. Nange nabawanga omukisa banakusabiranga gwe omukisa n'oyo anakolimiranga namukolimiranga nze ne mugwe ebika byonna eby'oku nsi mwe biriweerwa omukisa. Bw'atyo Ibrahimu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba, ne Luti n'agenda naye. Ibrahimu yali akamaze emyaka 75 bwe yaviira mu Kalani. Abamanyi geography ensi gy'avaamu, Ibrahimu yali avaawo nga makati g'ensi eyitibwa Iran. N'alyoka atambula mayiro 10 ng'agenda. Naye Bible ekisinga obukulu wano kyeraga egamba naye n'agenda nga ne gy'agenda takola ki tamanyiiyo. Wulira ekintu kimu ekitandika obulamu bwa Ibrahimu okumufuula olwaleero icon ey'okukkiriza. Era olwaleero Ibrahimu bw'oba omwogeddeko abantu bonna bamukaayanira. Abayudaaya bamuyita jjajjaabwe, si bwe guli? Ate Abasiraamu? Abasiraamu? Abasiraamu nabo bamuyita jjajjaabwe. So nno ng'aliyo ng'obusiraamu tebunnaba na kutulowoozebwako. Ate Abakristaayo? Abakristaayo nabo bamuyita jjajjaabwe. Naye ki ekifuula Ibrahimu okubeera kisaaniwo okuva ku bantu abalala bonna abaali mu Irani mu biseera ebyo? Bible egamba nti bw'atyo n'awulira n'atambulanga Mukama bwe yamukolaki. Eyo ye yali entandikwa ya Ibrahimu obulamu bw'okukyuka. Ibrahimu yatandika enkolagana n'ani? Ne Katonda. Jjukira ekyama ekyo tokyerabira. Tandika enkolagana ne Katonda. Ibrahimu n'atandika okutambula n'agenda ne mukyala we, musajja mukulu myaka 75. Baliraanwa bagenda okulaba nga Ibrahimu asiba ebintu, bagenda okulaba nga Ibrahimu ayunja oba gaali matooke, I don't know, ayunja amatooke, bagenda okulaba nga Ibrahimu akuba ensolo ze, bagenda okulaba nga Ibrahimu asibula ng'agamba nti nze ŋŋenze. Musajja mukulu bamubuuza nti wali muzeeyi olaga wa? Simanyi gye ndaga, naye nze ŋŋenze. Katonda agambye agenda kundagayo. Kikyali kya kitalo lwakukkiriza. Onyiri mu ssuula 15 awo muwulidde okusuubiza Katonda kw'akoze, agambye nti tofaayo ŋŋenda kuwa omukisa, anakusabiranga omukisa namwanga omukisa. Olunyiri lwa 15 lugamba lutya? Amini mu ssuula 15 ndi mu ssuula ya 15 ndi ku lunyiri olusooka okutuuka ku 7 nti oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijjira Ibrahimu mu kwolesebwa olwagenze atambudde. Ebyamuliko wakati awo osobola okubyesomera okuviira ddala wali we tusomye, naye njagala kuyitamu mu bimpimpi. Oluvannyuma lw'ebyo Mukama Katonda ekigambo ne kijjira Ibrahimu nga mu kwolesebwa nga kyogera nti, totya Ibrahimu, totya, nze engaboyo n'empeera ye nnene nnyo. Ibrahimu n'ayogera nti, ayi Mukama, ono mpaki kubanga atambula nga sina mwana, naye aliye ennyumba yange ye Damasiko eryeza? Ibrahimu n'ayogera nti, dabanze tompadde zadde, era laba eyazaalibwa mu nnyumba yange ye musika wange. Era laba ekigambo kya Mukama ne kimujjira nga kyogera nti, omuntu oyo taliba musika wo, naye aliba mu ggwe mu ntumbwezo ggwe yaliba musika wo. Singa obadde wetegereza okuviira ddala ku ssuula 12 Mukama bwe yayita Ibrahimu, Ibrahimu n'atandika okutambula ne Katonda. Bayibuli egamba nti Ibrahimu n'alyoka atandika okuprosperinga, obugagga bwe ne bweyongera nnyo. Ambabulie, waliwo omuwandiisi omu gwe njagala yawandiika n'agamba nti, bw'obanga okola ekintu ky'obadde okola bulijjo naye ng'olowoozaamu ebivaamu eby'enjawulo, omuntu akola ekintu ky'akola bulijjo naye n'alowooza nti anaafunamu results ndala, oyo ye musiru.
ekigambo oli bwe yakiwandiika actually simusino yali akiyita mulawu nti eddalu kwe kukola ekintu kyokola bulijjo naye ngaosuubira nti ojja kufunamu results za njawulo kitegeeza bulijjo bw'obanga obadde ofumba ogoya kawunga okumala eddakiika 15 n'oggyamu emmere ya kawunga kakati ne wayitawo olunaku olwokusatu n'ogamba nti onaagwe yakawunga ojja kufunamu mukyere oyo aba atabuse eki mutwe omuwandiisi omu yali ng'ayogera ku Ibulayimu yagamba nti Ibulayimu okufuna omukisa yava mu kifo w'abadde abeera bulijjo ne yeeseetulako okusinziira ku ddoboozi lya Katonda amatooke tosobola kugalima mu ddungu Sahara oba Alaska naye bw'oba onaalima amatooke olina kuddayo eri ewaffe Masaka oba olina kugenda Jamaica n'olw'ensonga eyo waliwo oluusi wekyetagisiriza okukyusa location osobole okufuna kyoyagala okufuna ekyo ndi kigazi olulala Ibulayimu bw'ava mu nsi y'ewaabwe n'atandika okutambula ne Katonda yatandika okuekisperiensi ng'omukisa gwa Katonda omukisa bwe gugenda nga gweyongera nga gweyongera nga gweyongera ebigambo by'essijja basomera byonna waliwo yatuuka Ibulayimu n'abeera ng'alina n'eggye erirye ku bubwe era bwe muba musomye bulungi ebyandikwa waliwo lwe yasanga abasajja nga bakabaka bataano bazze ne bakuba akalo ne bakanyaga Ibulayimu n'agamba nti balazeewa n'akwata basajja be bamilisya owulidde ne bagenda ne bakuba obwakabaka butaano ne bamusuula ku ttaka mukama yali amugagawaza ye yali amuwadde omukisa ye naye saa kigenda okutuuka Ibulayimu atandika okusula nga tebase nga yeeraikira emyaka gigenda tafunye mwana Bayibuli egamba mu ssuula ey'16 n'5 kya oluvannyuma ekigambo kya mukama ne kimujjira mu kwolesebwa nga kyogera nti kyo kya Ibulayimu kubanga ŋŋendako omukisa n'amugamba ebigambo bino bibiri byekuume nnyo n'amugamba nti kyo kya Ibulayimu kubanga nze ngabo yo n'empeera ye nnene nnyo nga alina omukisa omuntu Katonda bw'abeera nga y'empeera ye nga alina omukisa omuntu Katonda bw'aba nga ye ngabo ye wandyagadde Katonda okubeera empeera yo wandyagadde Katonda okubeera engabo yo tandika enkolagana ne Katonda era awo ebigambo ebiddirira nga mukama amuwadde okusuubiza ku mulundi guno n'abeera jjukira nti bwe yali ava ewuuli bamusuubiza nti ogenda kubeera kitaawe w'amawanga amangi n'amawanga gonna ku nsi mwe galiweebwamu gwe omukisa naye agenda okulaba waseewo emyaka ng'ebigambo tebituukirira kaakati ekiro mutumbi yasuza atunula mukama kyava ajja n'alyokamwa okusuubiza okwo n'amugamba nti ogenda kubeera nze ŋŋenda okubeera empeera yo ogwo gwali mulundi gwakubiri njagala wetegereze omulundi ogwokusatu ng'okuyita kuwedde nga sinaba kuva ku ssuula eyo njagala otunula olunyiri lw'omukaaga olunyiri lugamba nti n'amufulumya ebweru ndi ku lwakutaano awo nga yeeralikidde kyava amukwata Ibulayimu n'amufulumya ebweru n'ayogera n'amugamba nti tunuulira waggulu kaakano olabe emmunyeenye bw'onooyinza okuzibala n'amugamba nti ezzadde lyo bwe lityo bwe liriba wulira Katonda kyasuubiza omusajja atalina mwana era atazaalangako n'amugamba nti enyuyanza bw'obanga osobola ozibala bwe lityo ezzadde lyo bwe liriba naye wulira ekyaddirira mu linnya olw'omukaaga njagala okyetegereze wulira tulusome ffenna olw'omukaaga olubereberye 15 onyirugamba nti n'akkiriza mukama bwe kityo ne kumubalira okuba obutuukirivu n'amugamba nti nze mukama eyakujja mu wuuli ey'abakaludaaya okukuwa ensi eno okugisikira n'agamba nti ŋŋendakuwa omukisa n'amuwa assurance abooluganda
okukwali kusuubiza. Singa obadde oyagadde kwetegereza byawandiikibwa, Bible yegamba mu Yakobo isura 2 olwali mwesatu, nti ekyawandiikibwa nekituukira ekyogera nti Ibulayimu nakkirize Katonda ne kumubalirwa okuba obutuukirivu n'ayitibwa mukwano gwa Katonda. Amen. Ate Isaya agamba atya mu lunyiriri mu ssuula y'okuna olusooka okutuuka ku lw'omunaana, njagala lwa munaana lugamba nti, naye gwe Isirayiri omuddu wange Yakobo gwe nalonda, ezzadde lya Ibulayimu mukwano gwange. Buli lw'okkiriza Katonda, buli lw'oyogera olulimi Katonda lw'ategeera, ova mu bantu aba bulijjo Katonda w'abadde akutwalira, otandika okubeera mukwano gwe. Buli lw'okkiriza Katonda, buli lw'otwala Katonda by his word, that is my message today. Take God by his word, olyoke otandika okukyusa obulamu bwo. Bw'oba oyagala okulaba omukisa gwa Katonda, bw'oba oyagala Katonda abeera empeera yo, bw'oba oyagala otambule ng'olina God's favor, bw'oba oyagala otambule nga Katonda alwana entalo zo n'okuziwangula, tandika enkolagana ne Katonda, Katonda obeere mukwano gwe. Mu ssuula y'omukaaga gye sijja kusoma, awaaliwo kugwa, kukemebwa n'akugwa. Ibulayimu bwe yamala okufuna okusuubiza okwo, ng'abantu ffenna bwe tugwa, bwe yaddayo eka mukyala we n'amugamba nti, okay, mister, bwe kiba nga bwekityo bwe kiri nje, anti wano waliwo Hagali. Katonda teyakugambye teyakusuubiza nti mwana aliva mu ntumbo ezo mwennyini nti ye, anti wano tulinawo Hagali. Hagali kyali kiwala nga kiyali kitootooto. Kinyirira entumbwe. Oba kyalina. Naye Bible egamba nti Ibulayimu bwe bamugamba ebyo baasindika asutamye. Mugamba nti yasibamu. Abakyala abagezi bagamba nti nze siriranya mbwa nnyama. Toyinza kuddira kazigo n'okayiranya omuliro. Well, ebyavaamu mubimanyi. Ebyavaamu ebigambo bigenda okubaawo nga Hagali afunye olubuto, akokuba mukyala we Sarayi yamutemptinga n'afuna olubuto n'azaala omwana. Naye Bible etegeeza nti mu ssuula 17 Katonda n'akomawo nate. Bw'akomawo okuva ku nnyo olusooka lusome paka ku 17, tyawo Ibulayimu bwe yali nga yakamaze emyaka 99, Mukama n'alabikira Ibulayimu n'amugamba nti, nze Katonda omuyinza wa byonna, tambulanga mu maaso gange obeerenga mutuukirivu, nange ndiragaana endagaano yange naawe era ndikwaza nnyo. That was an assurance. Endagaano yemu Mukama jjajja ng'addamu. Guno mulundi gwakuna, amwa the same assurance. Nkugambye Ibulayimu ekintu kimu ekigenda okukyusa obulamu bwo, tambula nani? Tambula nange. Nze Katonda wano n'ayogera ekigambo kyali takozeseza emabega, n'amugamba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Every amaanyi gonna n'obuyinza bwonna nze mbulina. Gwe nyweze ekintu kimu tutambule ffenna, gye nkugye maniiyo ne gye nkulaza maniiyo. Beera mugumu. Simanyi oba okyala leero waliwo oluganda oba mwannyinaze, ayinza okulya ng'atendeberwa mu ngeri emu oba endala. Waliwo oluusi embeera mwe tugwa ne tutandika okutandiweerwa, ne tutandika okweyalikira, ne tutandika okukola concern. I want to njagala message eno ogyetwalire.
Bwatyo Katonda bwe yagumya bwe yayoeza bwe ya encouraging Ibrahim. Namutegeeza nti don't worry. Toba na kubusabusa, toba na wasiwasi. Nze nakulonda okuva mu nsi yewamwe, era nze ngenda okutwala ne gye nkulaza nze mmanyiyo. Ngenda kubeera ngabo yo, ngenda kubeera mpeerayo. Nze obuyinza bwonna nze mbulina, tambula nange. Ibrahim n'avunama maaso ga Katonda. Namusinza Katonda n'ayogera naye nti nze laba endagaano yange eri naawe, wulira olunyiriri olwo. Endagaano yange eri naawe, oliba kitaawe w'amawanga mangi. So tokyayitibwanga nate erinnya lyo Ibulayimu, naye erinnya lyo linaabanga Ibulayimu. Kubanga nkufudde kitaawe w'amawanga mangi. Era ndikuwa nnyo, era ndikufuula amawanga nga bakabaka, era ne bakabaka baliva mu ggwe. Era ndinyweza endagaano yange nze naawe n'ezzadde lyo eririddawo okutuusa emirembe gyabwe gyonna okuba endagaano eteridiba, okuba Katonda eri ggwe n'eri ezzadde lyo eririddawo. Era ndikuwa ggwe n'ezzadde lyo eririddawo ensi. N'ayogera namu assurance, n'anyweza ekisuubizo. Oyagala kutambula mu bisuubizo bya Katonda? Secret. Tandika enkolagana ne Katonda. Kyempita enkolagana ne Katonda ab'oluganda, siri mu linnya ebyogamba nti owaaki twagenze ne tusabako awo. Mwagenze ne musabako. Make God your personal God. Bible egamba nti Katonda tasosola mu bantu. Bwe yali yeeyaga omusajja Koneyo, Petro yagamba nti ntegeredde ddala nga Katonda tasosola mu bantu. Era ye mugabi w'empeera ennene eri bonna abamukkiriza. Osobola okutandika olwaleero okukyusa all the circumstances of your life kasita otandika okutambula ne Katonda. No matter, don't worry what is taking place in your life today. What matters kwe kutandika okutambula ne Katonda n'abeera your personal God. Awo baagenda okwawukana ne Ibrahimu nga n'amannya gakyuse. Eyali Ibulaamu ng'afuuse Ibrahimu, eyali Salaayi ng'afuuse Saara. Amakulu nti omu kitaawe w'amawanga, omulala maama w'amawanga. Jjukira abantu bonna Katonda baayogera bw'ati, abantu ababiri bakuze naye omwana tebakola ki? Tebamulabako. Kaakati ki kino kye mbadde njogerako? Omuntu okubeera n'omukisa, omukisa nabategeeza emabegako eyo nga tutyakufeere, omukisa kitegeeza kufuna supernatural favor. Supernatural favor kitegeeza nti ova mu maanyi aga bulijjo ne mu mbeera eya bulijjo n'otandika amaanyi ag'obwakatonda ne gatandika okukola mu bulamu bwo. Ogenda okutambula nga woyita gwe olina supernatural favor. Omusajja wa Katonda Dawudi kyava agamba nti kubanga wanteekako engule ey'ekitiibwa. Yali tayogera ngule ya bwakabaka, agamba nti engule ey'ekisa. Supernatural favor. Waliwo oluusi olumu lwe mpulira nga Mukama mpadde omukisa. Omu nali nva feereni. Waliwo mwanyinaffe omusikyabulabe ennaku zino yayagadde nali nteekeddwa okuwonga omwana oyo naye ng'ate ka mukwano gwange apise nteekwa kubeera best man ku mbaga ye. Amasuuti gonna baagapimye ku nze nteekwa okugenda. Naye bwe nategeeza omuwala ono mwabaliwo mukijjukira, naye bwe nategeera bwe nategeeza omuwala oyo nti sijja kusobola kubanga olunaku olwa ssande nja kubeera n'embaga ya mukwano gwange, ate omwana tugenda muwonga ku ssabbiiti, n'asobola nti okuva ano ŋŋende ntuuke ku mbaga. Naye bwe naddayo eka omwoyo gwange ne gweyalikira neŋŋamba nti what am I going to do, kati olwo wabula ennaku nga ssatu ebiseera bya Christmas ŋŋenda okutunula kweyalanizi ng'etiketi zonna ziri mu 2025.
Already nali mazo kula ticket yendwala kumbaga. Already. Kakati umwaya chumba mkama, tuwa teke denti. Wenoni ya ticket, wabamu wano sorofuna ticket ya pao ni kumi. Njaku eliku jisa zamu, yangu yuru sabu. Ngule edani. Nsoro kuwe lao, na ye ticket ya etepa kuwe ya kunyonye muyo ka British Air. British, ba, bi, bani? Yeah. British Airways. Mumayi, umwale ticket ya jifuna. Te ya jifuna. Ilabu atajifuna, nangi nesi jifuna. Na yungu mwe wa katonda agamba, na yungu ino kubela huku wongo mwa anoni. Nangi chivanguma. Kuluna kuwa Thursday, nali nteke doctor mla ku Thursday. Chivangenda kubela ku website. Ngedi utuka huu, ngali otike chemiyo ka, na inga ya pound yukumi. Ono lewa ticket, enda ya zona, atenge liko BA. Nge nyonyete kwa kufa wano, kaungezi, BA wetamlia, yogetu kenja kusawa sato. Nange, manyati mukama nyanukunde, nengula ticket ya pound yukumi. Katukusabi ichine hizi jani, tumaru ukuongo mwana. Yawe tuwama ukuongo mwana, bahati wa mwajukia. Mwami setumba ni mugama, kati zilusaku ya koti, okomewe motoka. Netuka ku airport, tugenda okutuka ku airport, tumaze okucheekera, ngenda okugezaako okucheekinga ini ku buli omuntu self-checking, nga bangamba nti tiketi yo teriiwo. Tiketi teriiwo, ngenda kukola ki? Kati awo ne ntandikwa, omanyi nze ntuuyana mangu. Ne ntandika okutuuyana nga mwezikala. Hati jembanzi uka, nengenda wapa assistant. Assistant ina ye mumanyi kuwa, is it? Nga wali wako tunulamu. Jembanzi uka, nengenda kugundi po, inquire at this. Kwanza tabai, nakuze tiketi, ye no, details is no, na ye egani checking out. Umchacha vagama, oh, we are sorry, we are overbooked. Ragati, wendalina yena azirika. Netulioka tutura unga tukala badene lageji yafe. Imbaga ya ancha, kusawa mukaga, enkera. Tuge ya musata de akawunge zisawa anga bilikitoru. Of course, nari sicha inachakora. Mumcha anagama, toke, kare, mujira mulinda kawu. Wada ama uwa atagenda, then tuna abalinda. Haji ya majangamba sheshiwa. Na ye katunda chavele de, mchimane chayo, esufitiri nti naringa mkoye. Mujukila abajukila, ibisele vituwa inoku ilo kwenja ulo. Atenga no kubuga okubedabi okujja wiki nalingi maze konga ni mukuduka kakati atende mbiranga ku sabbath nalinga made nolunaku olw'okubuulira n'emikolo nga bwe twagirina naye nga tumaze okugira abantu bonna bagize obulango buyise abantu bagwerayo omukyala kyava ajja ng'adduka n'agamba ati Mr. Kalemera, chokawa wabalinda wabala dova book, mawela uma kumi nga atana. Chaba gamati, Mr. Kalemera, kwanze nduwaji, na gamati, we are very, very sorry. Tumanyinti ogenda kumbaga, na ye, tusobo dofuna, na yu kia tuso ni uruwa inconvenience, na ito tusobo dofuna ya jua bookings, tukuwa the first class. I just said that, okay. Hello, girl. I don't know now that Zim. Wait, I go Muxagua Katonda. You go to Amrani Katonda. Full of Katonda Mukwano go. Otandika okwenjoying a favor za Katonda. Ojja kuyita obadde tolowooza nti bayitawo. Ojja kusanga ng'enzigi zeggula zokka. Ojja kutandika okulaba favor ya Katonda mu ngeri enjawulo. Kyoggwamu maanyi.
Omulundi guno, Ibrahimu yali agudde enkolagana ne Katonda. Katonda yali amufudde mukwano gwe. Katonda teyatawaana kweyanjula. Ibrahimu yali ategedde dda nti oyo mukama wange. Simanyi mutegedde kye ng'amba. Awo Ibrahimu kyava adduka mbiro n'agenda n'avunama n'agamba nti mukama wange, tosobola kweyanjula. Jangu tugende eka, mmale n'okukira akabuzi nkuweka mmiru. Bw'otegeera Katonda, otandika okutegeera olulimi lwe. Katonda atandika okwebikulya mu ngeri etali ya bulijjo. Communication egenda eyongera okulongooka. Era ekyaddamu, tusanga nga Ibrahimu agolokoka ng'agenda. Singa essuula eyo gisomye n'obwegendereza, egamba nti naye mu kiseera kino, Ibrahimu yali akaddiye nnyo. Era wano yalinga emyaka aweza 10 nga ne mukyala we emyaka aweza 9. Kakati Katonda ddamu okusuubiza. Katonda Ibrahimu bwe yawulira nga Katonda akyali ku kisuubizo kye. Mumanyi abakyala tebalwawo kutema bukule. Kyava atema akakula akeewuunya. Waliwo akatemye. Kongeremu. Agamba nti omuntu wa myaka 9 n'ensonga zaggwawo dda, nze gw'osuubiza omwana. Katonda asesezza. Ibrahimu kyava abuuza, Katonda kyava abuuza Ibrahimu n'agamba nti lwaki Saala mukyala we aseka? Njagala weebuuza ekibuuzo kikyawe. Ibrahimu, Katonda kyabuuza Ibrahimu. N'alyoka agamba Ibrahimu n'amugamba nti waliwo ekirema mukama? Abagalwa, waliwo ekirema mukama? Obulamu bw'osimanyi bwe bubadde, naye nze bwange emirundi mingi nsanzeemu emitawaana. Naye buliwemba nga nterebuka, ekyandiko ekyo kiŋŋumya nnyo. Nti waliwo ekirema mukama? Yabuuza Ibrahimu n'amugamba, is anything too big for the Lord? Waliwo ekimuyitirirako? Waliwo ekimutiisa? Waliwo ekimusanga nga teyetegese? Waliwo ekimuyitirirako n'agamba nti ekyo saakitegedde? Waliwo ekimuyita miisi? Yamutegeeza nti circumstances zonna nzimanyi. Gye nakujja mmanyiiyo, gye nkutwala mmanyiiyo, ne w'oli mmanyiiwo, n'emiwaka gy'onimanyi, ne gya mukyala w'onimanyi, nakumanya nga tonnaba na kutonda mu lubuto lwa nnyoko. Is anything too big for the Lord? Nkugambye nti mu ntumbu ezo. Era Bayibuli etegeeza nti mu kiseera ekyo kyennyini waayitawo akabanga katono, Saala
nga Ibrahimu bamaze omuzaamu amaanyi n'alyoka amanya Sara mukyala we era bwe yabamanya mukyala we nti awo Ibrahimu Sara n'alyoka abeera olubuto era bwe yabeera obuto n'alyoka azaala omwana. Singa obadde weetegereza ebyawandiikibwa ebyo mu ssuula eyo ey'19 18. Awo wennyini Katonda we yagambira ne Ibrahimu n'amugamba nti nze omwana gwe ŋŋamba ow'okusuubiza si ye Isimayiri, nze njogera ku Isaaka. Ayogera Isaaka naye nga n'omwana tannabeerayo mu lubuto. Katonda nga wa nteekateeka ate nga mulungi. Amangu ago Sara n'alyoka abeera olubuto. Essuula ya 21 Mukama n'ajjira Sara nga bwe yayogera era Mukama n'akola Sara nga bwe yagamba. Ndi ku lwakubiri 21 chapter 21 Genesis. Sara n'aba olubuto n'azaalira Ibulayimu omwana ow'obulenzi ng'akaddiye mu biro ebyo ebyateekebwawo Katonda bye yamugambako. Ibulayimu n'amutuuma omwana we eyamuzaalirwa Sara gwe yamuzaalira erinnya lye Isaaka. Ibulayimu n'akomola omwana we ku myaka nga giweze 8. Amini ku nnaku 8. Kye mbadde njagala okubajjukiza abaagalwa, Katonda bw'asuubiza ekisuubizo ne bwe kirwawo kitya akituukiriza. Katonda bw'abanga alina ku pulaani ku bulamu bwo, all the promises yakutegekera, olina kutambula naye, ojja kuziraba. Aye Katonda bw'otandika okukomunikatinga naye, ne promises ze zibeera live mu bulamu bwo. Olina promise gy'osuubira eri Katonda. Njagala olwaleero essuubiryo lidde bujja. Njagala essuubiryo lidde bujja. Katonda ajja kutuukiriza. Nga sinnaba kumaliriza kubulya kwange, nina ebigambo bye saagala kubalekerayo kubanga bikulu nnyo. Promise ng'emaze okutuukirizibwa ate kajjanko ninaabalagala mu bbwa abakyusa mutuuse. Ng'okusuubiza kimaze okutuukirira kajjanko ninaakola ki? Nabalagala mu bbwa. Ekyana nga kikuze kivudde ku mabeere, Ibulayimu akikoledde embaga ennene ennyo. Olunyi essuula ya 22 awo we wali ekiwundu we kisambira eddagala. Awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akema Ibulayimu n'amugamba nti Ibulayimu n'ayogera nti nze nzuuno, n'ayogera nti twala kaakano omwana wo, omwana wo mu yekka gw'oyagala ye Isaaka, ogende mu nsi Moliya omuwereyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku nsozi ze ndi kugambako. What a painful experience. Mbadde nninda okuva ku lunaku lwe nava emoli ewuuli, mbadde ntambula naawe nga nninda. Every now and then obadde ng'onsuubiza. After so long, emyaka ndi mu 10 otuukiriza. Thank you very much. Kaakati daba omwana mulabyeko avudde ku mabeere agenda okuvubuka, oŋŋamba nti ŋŋende muweeyo nga saddaaka mute. Abaagalwa, singa nnali nze nandigambye Katonda nti bw'oba oyagala okumu nga saddaaka mwetire ggwe kennyini, not me. Si nze. Ebyawandiikibwa ebyo binzi gyebiri ku mutwe buli we mbisoma. Wulira olunyiro olwokusatu. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya.
Nagora kwa kwencha macha. Wanomanyiwa abalina abaana bebaagala ennyo. Temulowooza nti nja kugeza kuoli bwe mutegedde. Ekyo temukirowooza. Nkuba akafaananyi ng'ebigambo byazze akalulu kagudde ku mwami Ssemakula. Ssemakula keera ku makya otwale oli namuyita n'erinnya Isaaka omu yekka gw'oyagala ennyo mutwale kwenjagala okuba saddaaka. Era ndikwa bigamba nti awo Ibulayimu n'akolako ka ku makya nnyo. Yasobola atya okukeera ku makya? Ekituufu kiri nti yasobola teyeebase. Teyaddamu kwebaka tulo. Naye n'akeera n'akolako ekya ku makya, n'assa amatandiko ku ndogoyi, n'atwala babiri ku bavubuka be, ne Isaaka omwana we, n'ayasa enku, n'azikola ki? N'ekiweza ekiweebwayo, n'agolokoka, n'agenda mu kifo. Ibulayimu yali musajja muzibu nnyo, ne mukyala we teyamugamba. Teyamugamba. Ne balyoka batambula olugendo lwa nnaku mmeka? Olwokuna. Ku lunaku olwokusatu, Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge, n'alengera ekifo Mukama kye yamulaga. Ibulayimu yali nga communication ye ne Katonda eri so advanced. Ebintu yamugamba nga byonna abiraba. Era bwe yatuuka ekifo n'akirengera. Onyira oludya gwa mati Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti kaakati mwe mubeere wano n'endogoyi. Nze n'omulenzi tugende n'agenda wali ne tusinza ne tudda gye muli. Ibulayimu n'atwala enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa n'azitikka Isaaka omwana we, n'atwala omuliro n'akambe mu ngalo ze, ne bagenda bombi wamu. Kuba akafaananyi kubanga luno lwa lusozi, nga Ibulayimu alinnya n'omwana amuvaako emabega, naye wakati mu nnyanja y'ebirowoozo n'okulindirira eddoboozi lya Katonda, naye eddoboozi lya Katonda terijja. Eyapaka lwatuukira ddala mu kifo wennyini, naye nga tebannatuuka omwana kyava ekiwundu n'akisindikamu akambe. Agamba nti, "Daddy, ndaba tutwala enku n'omuliro n'akambe, naye eyo saddaaka eruwa?" Ibulayimu kyava agamba nti, "Mwana wange, Mukama ajja kwefunira saddaaka." Nga balina omukisa abantu abatambula ne Katonda. Nga kirina kikola enjawulo omuntu bw'otandika enkolagana ne Katonda. Njagala mbategeeze nti enkolagana ya Katonda ne Ibulayimu yali ng'eri so advanced. Yali ng'eri ku higher level. Yali atandise okwogera olulimi ife abantu aba bulijjo tetukyategeera. Era sewunya lwaki teyateesa na mukyala we? Kubanga tebanditegeeraganye. Ne balyoka batambula, ne batuuka mu kifo, n'alyoka apanga ekyoto, omwana bw'asomba amayinja, n'alyoka atandika okuteekako enku, kati n'alyoka ddira bumanya anategeeza omwana n'agamba nti, "Munaye, Katonda yangambye nti gwe saddaaka." Bayibuli etegeeza nti Isaaka mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, mu bwetowaze, mu kwewaayo, mu kuzibwa obulungi, naye teyawakana. N'alyoka yeewombe. Isaaka n'amuteeka ku kyoto. Olunyiriri lwe saagala kusoma buli kaseera lwe lwo lwennyini. Mululabye? Olw'ekkumi. Ibulayimu n'alyoka atoola akambe, n'agolola omukono gwe, n'addira okusala omwana w'obulago.
naye mukama magazike ne mukisake ne mukusasira kwe ne mumanyiga amanji Bible yegamba nti mukisale echo chenyini abanyonyoza abamba gamba kubanga doesn't take long okugolola omukono n'oguza abanyonyoza abamba gamba nti malaika wa mukama n'alyoka akwata omukono gwa Ibrahim Edoozi n'alyoka n'agamba nti ntegedde Ibrahim tegedde ng'ompulira mukama yebazibwe wakona olumu malaika wa mukama n'amukowola n'agamba ng'ayima mugunaayogera nti Ibrahimu Ibrahimu n'ayogera nti nze zuno n'ayogera nti totta mwana gwo tomukolako kabi kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda kubanga tonyinye mwana wo omwana wo omu ebyandiko ebiyaawe bijja bigamba nti awo Ibrahimu n'ayimusa amaaso n'atunula laba ennyuma we endiga ensajja endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo Ibrahimu n'agireeta n'agiwaayo okuba ekiweebwayo ku kyoto kwe yali agenda okuweerayo mutabani we nga saddaaka. Amen. Mani ebyandiko ebiddirira malaika wa mukama n'ayita Ibrahimu omulundi ogwokubiri ng'ayima mu ggulu n'ayogera nti neerayiridde nzekka bw'ayogera mukama kubanga okoze bw'otyo n'otonyima mwanawo omwanawo omu yekka okukuwa neerayiridde okukuwa omukisa n'akuwanga omukisa n'akwongeranga nakwongeranga nakwongeranga kezadde lyo ng'emmunyenyezi omuggulu ng'omusenyu oguli ku ttale ery'ennyanja era ng'ezadde lyo era ezadde lyo bali ly omulyango gw'abalabe baabwe amakulu nti tebawangulwenga mu ntalo era mu zadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa kubanga owulidde eddoboozi lyange. Awo Ibrahimu n'agwa n'asinza Katonda. Amen. Oluvannyuma lw'okusinza okwo n'alyoka atambula okuddayo wansi. Leka babuli bwe zibanga kyepe bitiibwa bya magye awo Ibrahimu w'afunira kyepe y'okubeera jjajja w'abakkiriza. Awo erinnya lya Ibrahimu we liva okuyitibwa jjajja w'abakkiriza. Ebyafaayo bya Ibrahimu we binywezebwa, ebisuubizo bya Katonda we bibeera we biteekebwako ekinku mu byonna we bibeera sealed. Kale okutuuka kaakano tusaisiwalida bazzukulu ba Ibrahimu baligenda kubeerawo. Naye ekisinga obukulu kyenjagala okujjayo kye kino kyennyini kyagambye nti era mu ggwe amawanga gonna mwe galiweebwa omukisa. Yali ayogera ku ki? Awo yali ayogera nga mu Ibrahimu mwe mwali mugenda n'okuyita Yesu Kristo omulokozi w'ensi eno. Kyova olaba bw'osoma erimu Yokaane sura 5 Yokaane sura 8 5:6 Yesu yali ayogera n'abafalisaayo yabagamba nti Ibrahimu jjajja mu kyavaalengero olunaku lwange n'asanyuka. Abooluganda Yesu yennyini yayogera ebigambo ebyo. Yagamba emyaka kumpi ng'12 egiyise yagamba nti kati sikyabayita baddu. Omuddu tamanya mukama we by'akola naye mbayise ba mukwano kubanga byonna bye nawulira eri kitange mbibabuulidde mmwe. Abaagalwa, Katonda bwe yatuyita Katonda bw'atuyita tatuleka ku sidelines. Katonda bw'ayita abantu b'abayitira ddala bw'aba akwapointinze akunywereza ddala. Katonda bw'aba akuyise aba akuyise okukuwa omukisa gwo gujjudde
Katonda bw'akuyita okukolagana naye aba ategeera nti oli muntu wange ogenda kutambulira mu nteekateeka yange era oteekwa okulaba ekisa nze nteekwa okuwanirira nze nteekwa okumanya amayingirago nze nteekwa okumanya amaddago nze nteekwa okumanya amagendago enteekateeka zo zonna nze nsobola okuziwa omukisa n'okuziruŋŋamya. Njaga baregeza nti ekintu kimu kyekigenda okukola enjawulo mu bulamu bwange n'obwammwe. Olwaleero awo wennyini we wawandiise gw'oteekwa okusalawo mu notebook yo n'ogamba you have two choices, ntandika okukolagana ne Katonda oba sitandika kukolagana naye. Osobola okusalawo obutakolagana na Katonda, naye bw'osalawo okukolagana ne Katonda njagadde bba wakusuubiza okuva mu kigambo kya Katonda. Ibulayimu bamugamba nti nakuwanga omukisa n'amawanga mugonna mugwe mwe galiweerwa omukisa. Olwaliro muganda wange oba mwannyinaze ali wano atudde n'ampuliriza, njagala kusaba ogulewo enkolagana ne Katonda. Gulawo enkolagana ne Katonda, obulamu bubwo naye ogenda kubeeramu omulundi gumu gwokka. Gw'oteekwa okusalawo oba ogenda kutambula mu bulamu obw'omukisa, ogenda kutandika mu bulamu obusumuluddwa oba ogenda kutambulira bulijjo w'otambulira. Eky'omukisa omulungi nti Katonda yennyini ye yatandika omukwano guno gwe mbadde njogerako nti fuula Katonda abeere mukwano gwo. In fact Katonda yatandika omukwano ogwo dda nga n'ensendo tennabeerawo. Ekiseera bwe kyatuuka Katonda n'ayolesa okwagala kwe, Bayibuli bw'egamba nti Katonda n'ayolesa omukwano gwe gye tuli bwe yawaayo Yesu Kristo okujja okuba ekiweebwayo olw'obutali butuukirivu bwaffe. Abaagalwa, ekituufu kiri nti bannange abaali wano ku ssabbiiti ewedde nababuulira nabagamba nti nze nali sizaaliddwa nga neesunga okubeera omusumba. Emyaka gyayita S1 nengimali primary nengimaliriza, S1 nengiyitamu ne secondary nengiyitamu, neebuuza ebya HSC eri ewaffe bagiyita HSC nembikola n'ekifemagee ne bakimpa, naye nga mutima sirowoozangako nti ndibeera omusumba. Omulu kutuusa olunaku olwo lwe nabanyumiza era lwentera obanyumiza lwe nalaba amaanyi ga Katonda agasumulula aboonoonyi. Amaanyi ga Katonda agasumulula aboonoonyi, amaanyi ga Katonda agasumulula abasibiddwa, kyanneewuunyisa nnyo. Ekyo eyo yali turning point mu bulamu bwange, era okuva ku olwo nzize ndaba amaanyi ga Katonda agasumulula abasibiddwa, nzize ndaba ekisa kya Katonda nga kikola mu bulamu bw'abantu ab'enjawulo. Ndabye abalwadde nga bawa, ndabye abalina ebizibu nga bava mu bizibu. In fact nebaza Katonda oboolyawo olwaliro mwoyo mutukubi yakiteeseteese mukadde waffe atudde wali bwazze olwaliro kuwa obujulirwa n'abategeeza ago gaali maanyi ga Katonda. Omu nali ewange nga nebasi muwala wange oli nava tatera nnyo okunkubira simu nemba ndi n'akubya essimu yakuba essimu oba saaza ali mukaago gw'ekiro bamusaawa n'antegeeza yayogera ng'amaziga gamitamu n'agamba nti waaye ntye taata ali bubi onye nti abadde ki ndisimanyi. Abasawo bagezezaako okukola kyonna ekisoboka naye embeera tetereera, sikyajjukira bulungi naye bwe mba nga njjukira mutwe gwabe. Because it is I say this kubanga mukadde wafaze okwewa that testimony, naye kyesijjukira bulungi. I think I can remember faintly nyabo bwe mba soogedde bulungi ojja kunsonyiwa. Naye n'ategeeza nti kubanga taata alyeyo kyotyo kakati bamutaddeko omusaayi ate kuggweddemu n'ebintu ebirala ebifaanana bwe bityo.
naye yauya ngali so downhearted. Nemtegera mugamba tusabire tata. Tusabire. Mukadde wa fembanja yaungaze mukanisa. Kwe kuita bakadde. Nawegeza bakadde mujje tusabire mukadde wa phone. Mwulide. Mukama mwebaze olwaliro gwazze naawe okujulirwa. Kye mbadde ngezaako okubategeeza nti nkirabye. Nkirabye emirundi n'emirundi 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 mu famire mu maka mube emikwano n'abantu aba bulijjo gye mpita nga mbuuli enjiri. Nali sijja kubeera mbuulizi. Naye kyanfuula ombuulizi. Kwe experience nga amaanyi ga Katonda agasumulula abasibiddwa. Amaanyi ga Katonda agasumulula abasibiddwa. Sinza kwerabira omusajja nnabanyumiza lwe nali nga ŋŋenze. Ekibibi eri mutambala wansi naye nga ntudde mu lusiisira. Nali nga mbuya enjiri abavubuka bazze, waliwo abavubuka nga bataano abaali batudde awo. Abavubuka bataano abajja. Naye kyesaamanya nakimanya oluvannyuma nti baali bazze naye nga batudde n'amayinja mu nsawo zaabwe. Baali bavubuka abatabuliki nga bazze okukola olutalo. Kubanga nali nga atutte enjiri ya Yesu mu kitundu kyabwe. Nebaza Katonda olw'amaanyi ga Katonda agasumulula abasibiddwa. Oluvannyuma nga tuzimba ekkanisa kubanga naleka tuzimbye ekkanisa. Banyumiza ne bagamba nti ku olwo twali tuzze okukola olutalo. Kakuuse ne tujja n'amayinja gaffe ne tutuula awo. Naye buli kigambo ekyayogerwanga twagenda okulyanga kikona ku mitima gyaffe. Abaagalwa yabawangula. Yabawangula. Baatandika enkolagana ne Katonda. Ndabye amaanyi ga Katonda nga gakwata ku basajja n'abakazi. Gino emyaka kati mbala kumpi 20. Myaka kumpi 20. Waliwo oluyimba lumu lwe njagala omuzaana Joan Nabukaba gy'abayimiremu. Eggulo yabadde ayimba mu nnyimba ze nemugamba nemusaba nti ojja kujja oyimba oluyimba olwo. Naye ebimu ku bigambo bye nayagaddemu bigamba nti seefuula mugezi, sirikali magezi, naye mmanyi kimu nti waliwo amaanyi ga Katonda agasumulula omwonoonyi. Siri mugezi, siri kagezi munnyo. In fact, nze n'ebyawandiikibwa sirimanyi nnyo. Era sijja kubagamba, nja kwerawa ntandika okubatakulira obunabbi. Nga mweza munange bwe yatafuta. Sijja kubasuubiza nti nja kujjano nkole samoni makulahe. Nga ze ndaba bakadde bange ne baweereza bannange ze ndaba nga bakola. Ebyo nnyinza okuba nga simanyi. I don't know that much. Era siri muyigirize nnyo, sirina that explanation. Naye kye ndinako obukakafu kiri kimu, kye njagadde okusyalinga nammwe mu wiiki zino 7 nti twetaaga Katonda, twetaaga amaanyi ga Katonda agasumulula omwonoonyi. Ago ge ndabye. Ago ge ndabye. Mbadde nsaba nnyabo ojja otuyimbire oluyimba olwo nga sinnaba kumaliriza. Like a child.
now to reason out all the mysteries of life, or how to face its problems with a smile. Go ask the man who's found a way to tangle ropes back home to stay when all communication was destroyed. Go ask the child who's walking now, who once was crippled and then somehow her useless legs were made to jump for joy. Go ask the one whose bed of mind has been restored. I think you'll find the question is not important as before. Don't ask me if he's good or bad. Don't ask me how to prove to you how I know God is there, and I know that He will care for you and you and you. Don't ask me why someone so great would choose to walk with me. I trade my broken life for one that's new. Go ask the child who's got a dad to love away the hurt he had before. This man called Jesus touched their lives. Go ask the one whose feet are flat, whose churning hurts, was quieted when someone whispered peace to all her strife. Go ask the man to tell you more, whose life was just a raging war inside himself until the Savior. I don't pretend to be so wise. I only know He touched my eyes, and nothing else will ever be the same. Oh no, I don't pretend to be so wise. I only know He touched my life, and nothing else will ever be the same. Oh, and nothing else will ever be the same. Kama kwa mkisa. Tombu za bingi kuanga sivi manyi. Na eche manchi ichimu. Tindabi ya manga katonanga gasu mulaba ono. Ndabi ya manga katonanga gasu mulaba sividua. Ndabi ya manga katonanga gata guru zaba diogiri wa sani. Ndabi ya manga katona. Sisi ula kuwa explanation. Mkati wafi mwamba ina kwa yaliaja, I didn't have any explanation. Esi musawu. I don't know it. I don't know it. Umu nina famasi wanari. Nina wangu mwana jaku famasi ya janga usaze zimubuli kawungezi. Mubuli kawungezi. Umu nage ne gaganula ne mugamba twa nga kulabo jja kufama sewa na uli kaungezo lina omulimu
Chavanga mati, no, sina umulimu. Nine dagali ya ukugulao, na hivu mba sirimize sisora kwe baka. Nina vienje vikenda maso mbla mwuma. Namadegeza atu watekele, geza ako mbla mbogwe kato. Fula katonda, tani kenkula gana ni katonda. Katonda mfule senta yobla mwubo. Omuleka kule kusakamu friends. Omuwaru oyu ya sumuruwa. Njagaro kwa umukisoro wa lilo. Okukola commitment. Njaga mufuna umukisoro kukola commitment. Waliwe umutu ya ndi agado kukola commitment na katonda. Katonda chatu etaza bulumula mungu wa fobalu na huu. Katonda chatu etaza chiasawa Ibrahimu. Ibrahimu chiamua. Story you know that case study jetuwa desoma huu. Ibrahimu, echimufula Ibrahimu. Ulambu ya buko meeting ili katonda. Era Ibrahimu, ulambu tebuwasi galache echimu. Era Ibrahimu, tulimulaba mulamu waka hako uta guwao. Nga standing out, ngomu saji ya kora commitment ne katonda. Njaga kubabu uzane vigambo vili very very clear. Wali wano mtu ye na ayagalo kukora commitment ne katonda. Wali? Yes. Bubanga woli situka kakati. Situka. Kubigerebe. Omusumba njaga kusaba sewo jewa. Ona kuluwa nge nze mubulizi. Kampiche jewa njangu demo kaimba ichitundu wako chimoba vili. Don't ask me. If you see money, if you see money, you tomboli ya kumubuke ya ona, tomboli ya kumugenge kwa wawonya, tomboli ya tonyumiza, tombuza. If you msabi ya litanaba, mbuyechi manyechi mtimucho ka, mtimukama ya kuataku. Manyechi mtimucho ka, ntiyanzi ya kukirut jenalini na, manyechi mtimucho ka. Kenda maso nyawe. Abakadina mwenye basa wa mwenye wano. Abakadina basa wa mwenye wano. Musumba ze wano. Musumba jangu wa nsewa. Musumba jaku higaba mpaka. Abakadina mwenye wano chino chia jamu. Don't ask me to explain to you how one can start again. For you and you.
Don't ask me why someone so great would choose to walk with me and trade my broken life for one that's new. Go ask the child who's gone to dad to love away the hurt he had before. This man called Jesus touched their lives. Go ask the one whose face of that was churning heart was quieted when someone whispered peace to all her strife. Go ask the man to tell you all whose life was just a raging war inside himself until the Savior. To be so wise, I only know he touched my life and nothing else will ever be the same. Oh no, I don't pretend to be so wise, I only know he touched my life and nothing else will ever be the same. Oh, when nothing else will ever be the same. Amen. Praise God. Praise God. God our Father, we stand in awe of your power. Kama tuimide wano maanyiko. We stand in awe of your goodness towards us. Tuize tuimide mbulonji bo kwangwa. Mbulonji jetuli. You are able to do even beyond our wildest dream. Wasona kola mbulonji unokusinga kutu inzo kulohoza. And so this afternoon your people are standing here. Abantu bobai mi demaso wano. Like Abraham, they have responded to your call. Ofana Ibrahimu ba zemaso gobanu kudokuita. They want to commit their lives into your hands. Betaga okuteko bulambu abwe mu. Oh God, you know the challenges that they have. Omaka omanyi okusomozebwa kuli bulambu bwabo. Like Abraham, they have all manner of challenges. You know every single one of those challenges. And sometimes because of the challenges, their faith may even falter. Very much like Abraham did. But I'm asking you in the midst of all that to be faithful towards them. That in all things to be near them. In all things to sustain them, O God. And even as you came through for Abraham, I pray that you will come through for him. What I'm asking you, O God, is to grant us grace to commit ourselves to you. To trust in you, to kwesige, and to depend upon you. Even though the heavens fall, may we not despair. But to look up to you, and in your own time, grant unto us an Isaac. Put laughter in the mouths of your people. Yeah. That all may know that there is a God in heaven. But I pray that you will confirm your promises in the lives of your people. Those who don't know you, may they come to know you. Those of us who know you, may we know you even better. May we enter into this new relationship with you, which is the first
first key towards our own deliverance. Oh God, by the close of this series, may we not be the same again. But become a new people as we prepare ourselves for your soon coming. And so bless your people. Bless them all in a very special way. We ask of you in the name of Jesus. Bless your man servant even as he continues to preach. Anytime he stands up, grant him a word to speak. Oh God, do something special for North London. By the close of this year, may we look back and say that the Lord has been with us. Bless us beyond measure. I'll ask you a few in the name of Jesus. Amen. Amen.